Wakati story. Ntuse banda naye nga baŋŋamba line zali naziru ddawo. Bideko ebyala. Naye sibitegeka line ze za mobile money. Atulaba nanyonyodde bulungi mama Kawutoni bonna bayita we. Line ezo waliyo wiki gundi yali ne Bosco. Oyo nali ne Bosco. Nagamba ngu bagenda giswapinga enkya. Obosege. Katulaba banza gaisa zimba ne mukubira ne mugamba mfite kuswapinga. Abazina bizo kuswapinga na filiza ko. Ne mama Kawutoni. Endala ngireka segede kati nemugamba linda ko ungena kuwa omuntu yesiriyo nayinsobola kuwa omuntu line ezo nazikola ki nazikuwa segede tewali buzibu kati okoina nga balina ku mitinga lwa mukaaga mwina mitinga lwa mukaaga egwe naye okuzimuwa line lwa mukaaga abati olwomukaaga lwatuuka ng'essinze teziriiko kati ekyo kukitegera nti essinze teziriiko nakitegera kusaane ng'ona nkubidde oyo omusajja ani Bosco oyo wabudani Bosco angandi gwe naaliwa nga essinze teziriiko kati Bosco yangamba mbu yavudde entebe wa sisita wa muganda ng'amugamba agenda bbana kukima line agenda bbana kukima line mulidde mpulira kati olwavudde n'abaana nkubira essimu n'agamba mbu ate lwena bamusanze ekireka mu bbaala manyi bamutidde mu loogi ekamuli roodi amanya gwe yabadde nayo omuntu ga kinyankole abaloogi bawadde poliisi so kati byebyo kati line zo ziruduka oba baŋŋamba mbu mwamiitinga n'omuwa layini mbu mwamiitinga n'omuwa layini ze Bosco kyali mugamba tulaba nti balina miitinga nayesebango ku lwenna bukyava wabweru Bosco bali mugamba mbu oyo Sairasi yamuwa layini then kati olaba muwa layini yamanya amayikirege ebyo biveeko kati n'ekirala kati ze neŋŋamba ntuuka ntya mu loogi ne Rwena eyo point ngituuka ku nti kati niyo gwe miti yogamba mubadde mu loogi ne Rwena point kifaki ekyo point nga mwokolera then n'ekirala kyenjala omanya line zaani zirina waliwo omuwala egundi ekireka gwe nagamba akubyoli era omuwala mukubira kukola olunyini ngagambye mbu simanyi Rwena line gundi teziriiko sinze teziriiko nenkubira omuwala omwana nagamba yakuba simu olwomukaaga nga teziriiko naye line zikyazirina kati omuwala yesterday olumande bakubyeyo ng'essinze teziriiko kati njagala kugendayo bugezi era nagamba makazi njagala kuva eno gyendi olweggula akawunga ngendeyo ekireka kitegede kuba yayitiddewo koma makazi ekiro oba bamutayo bagenze kuziriika oba biki kitegede naye nze njagala ngende ndabe owaalo wabeerawo njagala bandagirire bakolera nabaawaawo leero era nangambeka makazi bwenatuukayo nja kukubira ye bayirawe n'ekirala n'ekirala baŋŋambye Rema ng'asimbula okuva eri ewaka mbu yakkubira essimu n'abagamba era n'abagamba nti Sairasi amukubidde essimu ali mu kuvaawo mangu mbu gwe omuyise ajja asime layini ze kati ekyoba wagala ekyolagala okikonfaminga layini enakubali si kyo si yeno basobola okugenda likoodi kati nga tumukubiba poliisi bagendeyo bamuwendera namba yange naye Rwena bakikonfaminga ekyo kuba kati kigundi Bosco olaba Bosco oyo kati gwe kyotomanyi ezo layini zasobola kubeera na Bosco kyobadde okimanyi kati Rwena gye yaliyo n'agamba nankubira essimu nankolera ku WhatsApp agamba layini zange njagala gundi azikuwe nga simanyi lwaki oba Bosco zimwali busimanyi kati nengendayo wa Bosco omukyala Bosco n'azimpa
ate okuva ku Bosco kimunyiga lwaki yazinzijja ku stegedi ate Bosco bangambye gundi oli Mushiga yani gundi yankubye ate tukera nti twayawukana angamba mbu Bosco ali mugamba bwagenze n'owa gundi layini n'owa Rona layini olwamaze omuwa n'agenda kitegeeza buli kiro nawe oli mu luko olugira okulaki olwa Serena negamba kati oyagamba mbu layini nazimuwa mukakafu ki bw'alina nti layini nazimuwa yes gundi miti nvudde ewuwo nkugambye ngenda Kampala ngenda Kampala kukola kyoba kushopinga tugambe ngenze kushopinga gundi mu kikuubo akati nembula nkingako awantu awalala awona ni programu zange nganze naye nga nkugambye ngambye gyolaga ngambe gyendaga nembula nkingako bikwata gaza statement eri akati nze nkwewuunya kateeke kulona okutuuka mbu mulogi ntuka nja mulogi ne Lwena naye ng'oli ludda wanze njagala kukulabako mukono naye nga njagala ngogambye kirekaawo oyo mwana njagala ampeera yino oba nkole ntya oba zimpa oba ngambye ngenda kulema Makalutoni oba gajaza mu Makalutoni simamu ate mukono wo oli side ki mukono ati watuuka esiita ku tutu osobola okunkubira naye nga nzijire oba nakubira nga ndikireka simanyi bonankubira nga nkyalimu era nja kuba nkyalimu kuba ndi wano kati bonalinya takisi ngenda kukubira kale bolinya takisi oba wandize nakati kati obadde ongambye mbu bagenda ziika leero kati gogenze bali mu kugenda basaba 10,000 ate sirina nze ndi mwavu so kati mwana ebiriwo kyobola mugale wali gundi bosi ali mugambo eyo ngosimanyi mbulayini wadde wasirikako sente kitegeeza musairas gwe wabadde ne gundi ne layini ze kitegeeza sente wabadde yagala ozirya wekupanga olukuza bamute amakato yangambe bingi ne gundi mbu gedegedde eyo ani oyo ani Haji mbu Haji Adam nange nebonyize nogwewonya kati Adamu kale sairo kanze mukuoneko